Bwana itawo tugende. Tugende tumwocha. Chichiveyo. Gwe kitu. Kibiri. Zawe. Dawa. Zawet. Tugende. Kola ki? Gwe kikutambuza n'oli yakubbi. Ono. Wato yakubbi egaali. Ono. Ono kidunga basibiriga. Kisoboka. Yakubbi egaali yo n'enkubuulira kye kyatuuseewo. Ono. Wabyo ku gaali yange. Ate gaali yabadde naye n'ogamba ye. Tannaba kunziba uze nagibu sinze ndakuwa eggaali. Sosobola nakusobola. Sosobola nakusobola. Mwewe nono. Gwe kitu. Oyo tyakuloze n'akusula eddalu n'akuyise obute. Obute? N'oyita bwerere wampitako ku kagaali nga wenna oli bulala oli oti. Nga weewuuba wenna oli oti. W'osotta pooti ngeno weewuuba. Zawedde abadde. Nawe wandabye. Ne bannange sitaani. Tugende tumwoki. Sitaani ki? Mujjangu mujja kutuyambako. Tugende tumwoki sitaani. Simanya gano galina amagezi. Laba. Kale bannange bino. Tumwoche. Kitambula ne kiri ekyakirozi. Tumwoche. Ebyakuli. Tumwoche sitaani. Bwana weetawo tugende olwo. Tumwoche oba tufunire ku ssanja. Wano abakabadde wano. Joka kanne kako kali wano. Ewanaabe omuddo okutegeerekeka. Nolaba ebisirusiru ebibiri. Oli yamubbye. Kaakati atambula n'eyamubbye. Ono yaloze munne. Mu kuloga munne ali awo atambula n'omulogo. Ono nabba munne. Eggaali gamazima Kiddu yabadde atutebadde ya kibirige. Ne kibirige mulogo. Omuntu atali muloge tasobola tambula ng'oli bukunya. Bwenja kukima vaayo mpitewo. Nawe koleza. Mukama. Gano mafuta ki? Uraka vipa wa. Tevipa wa watakola. Koleza kabiti kasuka kabiti. Kasuka. Kasuka kasusi. Noko nabo bite. Yo chao. Chao. Mama. Akanteka kila kodala. Mafuta gabunya. Gabunya gatyaga no. Mafuta chauke tuwadde. Waza mafuta kinawe. Waza mafuta ki. Taga tuwadde nga woli. Koleza mu banga. Leta kwata mu. Mpola. Tugira nyo tomana. Kola boti. Linda ko. Ani anjira amazzi oyo? Mazzi. Ani ali awo? Ani anjira amazzi? Kisoboka naawe. Wafuta muna. Tali mu kutya kwa kufa. Tali mu kwiririye. Yo. Mama katono kanyama kaneka kwata. Ani oyo? Ani anjira amazzi? Ani ali awo? Ani anjira amazzi? Mwe! Muyiwa mtyamazzi mu mbuga. Mwagala kulukusa mbuga. Muli bisiru. Singa nabakwatako birenzi mmwe. Bwe nabakwatako birenzi mmwe. Mujja tegeera akanfaamu. Sagala kumanyira. Nga nko mmanyira obwenkadidde. Si yakusaaga. Omuli jjajja baamu etumukuumira. Mujja mulyoke mutandika oyirayira jjajja baamu amazzi. Mujja kuntegeera. Omusajja yenzo. Chokolindeko. Omusajja mwanadini yatukoze ki? Kwate kibiri ki. Yatukoze ki? Ago mazzi. Gano mazzi. Omanyi otufuta twadde kodda. Yatusibye akatambala ku maaso kiki? Yatadde ko tufuta ku mazzi. Ago mazzi naawe. Gano mazzi. So kuleke tulabereta. Tuka face. Gano kamazzi. Tukolaboti. Kankoche mtulabe. Konjoche. Oli musinyo konjocha. Oli amagezi. Oli musiru. Konjocha. Ndizere kankoche.
Ani gokolokocha. Unamagezi yangu. Gwalinyako. Kankoche. Leta nkoche. Asobo game mazi. Kati kankoche. Leka nkoche babo kati tekakola. Mayi wonyonyisiza amafuta gwe. Wonyonyisiza amafuta kimanye ekyo kimanyi. Kano mazi. Amazi kawana. Gano mazi. Gano mazi. Ago mazi. Mazi kwe likano mazi kwe. Tonkoleza. Mazi kwe. Gano mazi. Iwa mulabe. Mazi katya. Mulimu obufuta butono. Bulaka bwawedde na. Alabika yagaseemu amafuta n'amazzi. Ii munaddiini. Omusajja munaddiini ze mumanyi. Yayiyiza bwati. Kati agala kusigaza kibi. Kitya. Anti yabaye tukuzizza amafuta. Kati kazayagala sitaani. Sitaani amwagala. Ate mwagala naye gwe tugenda okwokya ye sigala mwana wa Katonda. Tosimanyi. Tayagala kibi. Naye ng'agumazzi. Katuuke munnaddiini. Tuuke munnaddiini. Twokyemuyye. Atubayita tugasa. Ayinza okuwona olowooza. Kubanga tuyinza agamba muntu tomuyambe. Ate wala kumuyamba n'agaana okumuyamba. Okimanyi ekyo naye Katonda ayinza okukunyiigira. Twokyemuyye. Naye bwe tunokyana munnaddiini. Mawukutukoyira ebisaanyi. Naye bwe tunaayokya munnaddiini. Tunalabika tutya. Twakyakokya ono musajja. Nze yantambuzizza nga ndi bwereere. Kwe njagala okwokya. Oba tudde tumwokye tulabe. Gana mazzi mabi. Gano mazzi. Amafuta gaba ganyamu kakala. Niraba gano. Wangami. Gano kuba gano mazzi. Go gano mazzi. Ikarabe. Kwata tulabe. Teka muteka mulabe. Oli musiro. Bwegakwatirawo omuliro tegakyokya. Oli musiro. Akose mazzi naawe. Kati sewankoleza. Ngakukoleza ntya. Bwonkoleza n'ozita. Ayinza okukwata ne gaaka. Tugende gwe. Bwonkoleza. Sobola kukukoleza naawe. Ate oba tonkolezezaawo. Ate bakukoleza biki? Oyidde olwo. Omusajja tayidde. Kati tubonaabonedde ki? Ono munnaddiini alabika yayagala omusajja oyo. Alabika amwagala. Munnaddiini ate ayagala. Tujja bookya babiri. Tata Nalu. Wangi. Obadde okyali wano. Omanyi mu nnyumba envuddeyo ng'ebbugumu lingi. Ebbugumu nga lingi? Oli otya bebi? Gye ndi mukwano. Oli oti? Gye ndi. Ogyebala? Kale, ogyebale. Gwe ebbugumu ate toliwulira? Ebbugumu mweliri nga bwe wafulumye weerabidde kuŋŋamba. Anti ebbugumu engeri gye limpisa obubi. Naye kantu yekwano mu kawewe ebweru mu kaddo. Ngira mpuliriza kubifa ku nsi. Omanyi emiti gino giba gyogera bwe gikuba bwe giti. Bwe ndowooza ne ku mwana waffe. Omanyi Nalu kati watuuse. Bambya akuze emyaka we gituuse atuuse okufumbirwa. Awo n'obadde olowooza by'amaanyi. Naye kati nembyala nenfumiitiriza ku kyalo kuno tukoze tutya? Nalu olw'ensonga emyaka gye tumaze naye avuka twala ku kyalo naye simala ng'atambala muvubuka yenna ku kyalo kuno. Tulina kavuka abalina ebiwago. Ngwega ddala oyo wagera ne muwalawo oba omaze. Ebivuka ebisobola okukola bwe kimu. Omanyi gwani gw'omwagaliza? Naye nze nali ndabyeko Kiddu nga balinamu engeri. Kiddu? Ng'osese. Kiddu eyagwa eddalu gw'ogamba? Kiddu kati mugwi wa ddalu. Saakunyumiza? Oba tugenda kola tutya ate gwalina okwagala yalina okugwa eddalu. Emitala nga nzija ewaka. Kiddu ampitako ng'ali bute. Nga bwe yeemoola yali ku ggaali. Ne ntunuulira Kiddu ne ntya ensi eno. Ne ŋŋamba oba ddogo. Kirabika oba ddogo. Naye ku Byakuno tekwatiranga kubeera ddogo. Omwana oyo yanneewuunyisa. Naali mwagaliza muwala wange naye. Kyemmanyi ekyalo kyonna kyamulaba ng'ali bute. Kati tugenda tukoze tutya? Naye oba kibiriga ono ayinza okukola olw'omubiri. Kwanda kisajja ky'amaanyi kikozi. Kibirige? Ate waliwo n'oli munaddiini. Waliwo n'oli munaddiini. Kati okugendewa kibirige ate n'okugendewa munaddiini n'afunako ku mpisa n'abeerako mu Katonda. Enjawulo weeri. Mukwano
olowoozezza ekirowoozo ekituufu naye banaddiini ate batera kuwasa naye era abamu mu nkukutu obasanga bebbirira kati wetugezaako namuwasa nga bantu bonna balaba ate anaamala nagamba bimanyi okugaana naye era ne babyankukutu bisobola okukola bikola omwana gwasooka okuzaala tumuyita bya kubanga wano ye naalo akuze kyo nkiraba kubanga munnaddiini akola amakulu okusinga gano agavuka g'okukyalo luli nasanga manya gwani guŋŋamba gaali yabula baagugibbako tegukola ki tegumanyi kukwata bintu byagwo mpolampana kubyegendereza naye ate bwe tudda ku munnaddiini abeera n'ebintu jeeni mwana wange oli otya mba atu kakati kale naye ozanya bungi nowegendereza tolwayo kale mwana wange sokola bikyana kikuze ebatuwamu ente eziweraawo banange kiri wano balwaki kiremera ku mmere yaffe kitwesibako omwana ffe tufuba okulaba batuwamu emaali ewera kubanga alabika bulungi kirabikanga ggwe bannaye kati oyo omwana munnaddiini gwe mwagaliza mukwano bannaye naye omwana oyo nze mwagaliza munnaddiini ebyaddala tuzaale omwana nga byankukutu nga bajja muyita byankukutu kubanga munnaddiini tayagala bamanye nti yamuyina kale ffe tujja kuba tukitegedde ng'abazadde naye nekirala mu bintu bino eno ndaba mulimu ekitali kituufu ekigenda tusumbuwa ekimukwano kakati okimanyi nti nno twetaagayo akaana akalala kanaatuku nemukwano wange okyasobola nze ku kaawono gwenyo ennaku zino bulijjo ekyembadde nninze akwata empola atuuka wala ogenda okulaba ng'oliwo enkwata wonna natandisa okugonda okitegeera kati awo kivaamu nga nabaana yeggudde nga tufunye omwana tugenda muzaako kuba nange nkyasobola oyinza obutasobola naawe naye kakati omanyi kyetwatuka mukwano Nalu kakutte wano ekisinga obukulu tutandika okukola training kati tugezeeko kati omugongo nagukanise kandabe nawe leka bannaye kandabe kandi nawe ate wano bweru omwana ayinza otusanga annaye leero nomukwano annaye kyanagojja kunzita nze simanyi nakumanya naye ku luno kyekibeerawo kyonna tonkutula omugongo naye jangu wano buli kimu kyateredde naawe ebintu byonna byonna byaffe annaye kyanagwe kiki Nalu ng'olinga atali musanyu nina ebizibu byange nina obusungu ki omanyi kyenda sewaka sebo oyo mama ne taata gwolaba oyo mbalese bandiko bandiko bali mu kunnyumiikiriza emboozi zaabwe nze nfuuse emboozi gwama olaba ndi mukulu nnyo toli muto ndi mukulu oli mukulu wondaba wentu olaba nfaanana obukulu nkuze kale toli mukadde naye toli muto okuze kati nawe ekitegeeza nawe oli mukulu nate ne bwe mba nkuze nawe okuze kati bw'oba okuze bwe baba balaba ng'okuze kiki mbuno baagala nfumbirwe naye tera nze ndi muto baagala ofumbirwe nze ndi mukulu oli mukulu nze ndi muto igwe lwabumpi naye oli muntu mukulu naawe oli mukulu ate bagamba mmwe ababeera abampi muli emyaka kati naawe olabika oli mukulu ate kati nze olaba nze ndi muto gw'oteeka kubanga onsinga obukulu oli mukulu nze sijja bifumbirwayo
Bagala ofumbirwe. Bagala mbu nfuna omusajja mbu ampase. Kati olienda ki? Si batuufu. Gwe nga tonna bakufumbirwa. Nze gwogenderako. Bwaba kugambye ofumbirwe genda ofumbirwe. Goyinza okukola batonelowooza nti nno oli muto. Nedda. Nalu okula todda wansi. Era kirabika. Kiri obvious. Nti nno okuze. Omuntu yenna waakulaba alina okufumbirwa. Nze nkyali muto. Nze sinnakulako. Tewali bagaye muno njagala okufumbirwa. Mbuboogera ku Kiddu. Nze njagala Kiddu mbu nampase n'okumpasa. Nga bulijjo wano obadde omwana. Oli omulalu. Kyeyaleka tukoze wali eri nga tuli mu nnimiro. Oyo Kiddu. Si Kiddu wo. Takyali wange na namukuwa. Nze namukuwa dda. Nze namwesonyiwa dda. Banda amatya nga Kiddu ampasizza. Gatana bana gwaddalo. Ngendo omufumbo. Mbu simanya n'ekibirige. Oyo. Kibirige oli owo mu faamu. Eyaawa. Mu lusuku. Talina kyalina oyo nze abona sina gye mbatwala. Sina gye bansanga batono n'ekibirige. Kibirige alina n'akagaali. Bw'oba toyagala ono Kiddu mbu mulalu then genda n'ekibirige. Nze. Ani gwoyagala? Ne nawe katogenda kunnyamba. Tolina nakyo ngamba wadde. Byesaagayirako ddala kuwulya by'oli mu kuŋŋamba. Kati golooza nti kati nze ngenda nkuwa amagezi. Bade manyi oli mukwano gwange. Bazadde bo genda ofumbirwe. Bade mukwano gwange tusogende wamama ne tuwogerako naye nze saagala kufumbirwa. Olaba ye bantwala mu bufumbo. Nja kuba siddamu balabako. Nja kuba sikyaddamu kujjawa mweno. Genda kuwazaawedde. Ate nkubuuze. Mbeera ekisajja kintutte. Nze saagala bufumbo. Ate mbu nno simanyi oli omupaati. Mbu talina mukazi. Sebo mpulidde bonna bamuwagira mbu y'abantwala. Bapulanze n'abaana be tunazaala n'amanya ge tunaabayita. Kati tomwagala? Kati nze nga bamutwala wano oyo. Nze saagala kufumbirwa. Saagala Kiddu kibirige mugundi munaddiini saagala. Nonna ekyo kinkoze bulungi. Ekyaki? Bw'oba toyagala munaddiini. Kati nze awo mba ngenda mutwala. Ng'omutwalawo? Kiki? Munaddiini omwagazaaki? Ogambye tomwagala. Simwagala, mba simwagala ate kukitegeeza mwagala. Mwesonyiwe. Ogambye bw'oba tomwagala. Oyagala tuddemu twekuba? Nedda si byakwekuba. Ogambye tomwagala. Lwaki? Gwe njagala gw'oba oyagala. Ogambye tomwagala nze siri kwagala. Kale babadde bagenda munjagalira. Taata wange yagambye nno ngenda agenda mumpangira. Naye tomwagala. Lwaki baba bagenda mumpangira? Naawe owulira omweyagalira. Ati ogambye tomwagala. Taata wange amwagala. Taata wange amwagala ne maama wange. Saagala kuddamu kulwana naawe. Ate nze nakulabye dda nga tojja kunnyamba gwe. Togenda kunnyambako wadde naaka kangende ewazaawedde. Ekizibu abantu temwagala kumanya. Kangende ewazaawedde. Abantu temwagala wulira mazima. Nze nkugamba ekiriwo. Oba oyagala nkulimbe? Oba abantu babaaki? Kati wuuyo mugambe ekituufu tayagala kuwulira. Bw'aba tayagala munaddiini nze mba ngenda mutwala. Ate nze mba eyo chance ennene. Badde simanyi na kumanya nti talina mukazi. Ate anoonya n'okunoonya. Kati nkoze ntya? Munaddiini ayagala nnyo abantu abejjusizza. Bwe ntwala ekiweebwayo nnyinza ofuna chance. Ako nno kagenda kunkolera. Kangende nejjuse twale n'ekiweebwayo. Kato mwana gwe. Kiki? Mwana gwe bw'otyo bwe weeyisa. Olundaba ng'oyingira. Nedda osanze ndi busy. Oli busy ogenda kola ki? Olaga wa? Osanze ndi busy. Anti olaga wa? Ndi ku bwangu. Kola ki? Nina gyendaga. Soko tule nkubuulire. Okimanyi mwana gwe nafuna ebizibu. Soko lindeko. Nedda naawe. Maama ogyali? Obadde omwagala. Ate atawo? Yogera mangu. Nedda wuliriza. Obadde olaga wa? Nina gyendaga. Nina nkugambye osanze nina program. Bino biyamba ggwe nange. Tuli mu bintu bya mukwano biyamba ggwe nange. Gwe nani? Nze naawe. Eddi. Kiddu nze nakwesonyiwa. Biki byoyogera? Nakwesonyiwa. Kuki? N'otaŋŋamba? Nze nakwesonyiwa. Ebintu byo bya ntalo.
Ntalo ki nze nali kunwanyeko naawe. Ndeka. Lutalo ki lwoyogerako? Nakwesonyiwa nze sikyali. Nze sirimu ebyo byantu. Osanze nina ne gyendaga. Wuliriza olaga watugende ku. Kankuwerekereko. Ewa. Gy'olaga yonna. Ne woogera tirinyi nze nja kuwerekera. Wuliriza nsala omanye ekizibu kyawe kati ekizibu kyo kaatu ekizibu kyo kiri eki kya butampa budde kumpuliriza senga aliyo mpuliriza senga ebintu byaffe byagwadda anti kati tebiriiwo bitya katubizeewo